jukira olubuto olujja n'obukwakulizo. Omuntu ne weba ogudde mu mukwano, weewa obudde otegeere empisa z'omwagalwa wo naye ategeere empisa zo. Abantu tulina emize emikyamu, tulina empisa embi, abantu abawangala naffe batugumidde bugumizi kuba baatwagala. Naye tonaba kwetegereza muntu, tonaba kwekaliriza, watomera ddoledde oli kisingo maadhi ekibungeeta n'abaana baakyo. Kata ate oli pakukamba ku lw'okuba omusajja aleese obusawo bwa ssukaali, obusawo bw'omuceere, kubanga kati tetugenda kugusalira Dokita Halima nga tetunaamanya gwakalenzi. So mubeere beegendereza, kibeere kyakulabirako, gwe sitoole ya Dokita Halima ogiyizeemu ki? Kikyosobola okutunuulira ku Dokita Halima gwe tubadde twenyumiikiririzaamu, abantu gwe babadde balabirako ne bagetinga inspired. N'ekirala nammwe, mugendanga mu bufumbo ne bugaana, mukomengawo mutubuulire. Tuleme kubeera eno nga tuli so inspired nga tulowooza bannange munnaffe gye yagenda agumiddeyo nange kangezese, mugenda tuleetera okutomera. Oli abeera yalowooze nti omuntu akyali mu bufumbo, kumbe yanoba dda, yaakafumbirwa amali amalala nga munaana. Lwaki muli selfish? Mujjenga mutubuulire, ebiba biganye, komawo. Otugambe munnange byagaanye, bantalase. Naye mulekerawo okubba ebintu by'abasajja, kya buswavu nnyo omukazi okuwulira nti ekintu kye wasanga ew'omusajja wakibbye. Ziba mpisa mbi, kigenda kulondoola abaana bo. Ebintu byonna byonna tubikole, naye osookanga kwebuuza nti guno omuze gwe nneesaamu olwo we gunaalondoola omwana wange. Omuntu bufumbo bwe babugaanye, vaayo ne kye wagenda nakyo. Situla kesi ze zengo yenno bagenda. Lwaki obeera obba fridge? Lwaki obeera obba washing machine? Lwaki obba gomesi? N'ekirala obufumbo.